ngenda kusaba osoko sharing video eno twabagamba oba nsiba bagamba notification ku Facebook bazijjako tezikyaliko abantu batwala budde okufokusula video zino tijeziri nefe olwokuba tetugwa maanyi buli kimu tukikolerako embeera yonna ebeezize tuba tugikolerako kale oli waddembe okozesa video eno ku page yo oba ku account yo n'ogisharinga n'ogipostingako nebanga ezanyira eri ng'omuntu asobola ogiraba nga tasobodde kufuna access butya ku post ku page eno kale mwena bakikola mbatumiddeko namwe abazisharinga mu messenger n'abazisharinga mu WhatsApp groups namwe mbaagala nnyo bwe mmalaawo njala mumpitire abantu bano wammanga njala mumpitire omukulembeze wange Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ow'ekitiibwa nkusaba otuleko wadde dakika zijja kuba ntono nnyo saagala nnyingi nnyo njala mumpitire Yoseriti Bahabulwa lutabayisirwa mutano wa kale ekyensereberezezede ensanga bisibe njala mumpitire Muhoozi Kanyiruga babere kuno Didigi njala mumpitire abasajja ba SFC babere kuno njala Pastor Niyonzimana Arozi Yasibujingo bere ku video eno n'endiga zonna zibere ku video eno njala bannayuganda bonna abaagala emirimu bala ku video eno njala abasajja ba SFC mbere ku video eno abaseemwaye aba ESO n'aba ESO mbere ku video eno ne bannayuganda mwenna gye musinzira okulaba akatambi kano kwetola ensi yonna nammwe njala mupo akatambi kano amatu kansubire nti buli omu atuuse tulyoke tutandike video eno bulungi nnyo era nga njala tandika n'akalowoozo ka leero mbawe ekiggula lugi tulyoke tusimbule video nenga ndoza sinagende ojja nasooka empisawo akalango kano tulyoke tugende mu maaso akalango kano mwena baagala okutambula ogenda mu ggwanga erya Canada okunoonya obulamu bupya mbatusanga akalango kano kasoma kati TCSGI presents the International Climate Change and Gender 2024 ejjatengera kuza omwezi musanvu okumekeza ddala ku mwezi mwenda omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 ejja kubeera mu Residence and Conference Center Toronto Downtown George Brown College 80 Copperidge Street Toronto Ontario M5A OJ3 ng'oyagala ebisingawo ojja mbafuna ku ssimu eno bw'oba togifunye ku WhatsApp osobola ojja okubako direct eri 1+6 47 92 90 340 ng'obuuza omukyala Doreen Kajumba ojja kuba omufuna ku ssimu eyo direct ate akubuli ekyeshiddako awo tuba tuvuddewo tugende ku information eba yatulese mu bujjuvu bwayo ate tugende mu maaso n'omuntu gwe njagala mumpitire be basajja ababeera mu diaspora ba NRM njagala ba NRM ababeera mu diaspora baye Kampala bakyalya ssente zaabwe ne information njagala bategeeza mulekeraawo kwesirwaza kubanga tumanye embeera zammwe na biki bimukola kati bwe tuvaawo awo njala tugende mu kalowoozo ka leero akalowoozo ka leero njala kagende buli munnayuganda yonna gy'oli era njagala kakuke mu mutwe okawulire bulungi nnyo olw'ensonga nti abantu bangi bafuna ebizibu nga lwaki bafuna ebizibu naye nga temanyi lwaki bafunye ebizibu ebiseera ebisinga ffe abantu abatambuddeko tumanya ebintu bingi n'okusinga abantu betulese okwawobwe waka waliwo nkugambira nga nsinzira mu kalowoozo ka leero ngenda kajja mu lugero lugamba nti kamwaka bikasasiro ganga mwena abasinga obungi olugero mulumanyi nti kabaka bikasasiro ganga ebiseera ebisinga tutenda abalamuzi okubeera abakambwe ennyo nga basala emisango naye kijjukire nti enziza y'omusango ekyusa ennamula ye wali okitegeddeko mu nsi zino ezaakulaakulana lwaki poliisi bwekukwata ekugamba stay silent or remain silent whatever you are going to use is going to be used against you in the courts of law wali okitegeddeko lwaki bakigamba batyo kati kankikunyonyole bulungi nnyo kamwaka bikasasiro ganga olugero luwanvu nnyo sejja tumalayo naye mmwe abatatandатambulako mwine ebintu bingi nnyo ebyokumanya bw'ojja mu nsi zino poliisi bwekukwata ebemaze okukolako profile yonna era wejja okukwata ejja emanyi bwegenda okukwata era bemala okukwata bwesaazi kukwaddemu ga nti siri katobaako kyoyogera kyonna ekigambo kyonna kyoyogera kigenda kukozesebwako mu kooti okusinziira ku mateeka nga boogera era y'ensonga lwaki buli muntu mu nsi zino ezaakula oteekeddwa okufuna looya owa gavumenti w'obwereere oba bw'oba tofunye looya wa bwereere gwe kennyini osobola okwepangirisiza lukyo vula buli bana abazungu buli muntu alina looya owuwe olw'ensonga bakimanyi nti omusango tegumanya nnyumba mbi enkya omusango gugwa kati buli muntu ekimufunisa looya nti singa bawaddewo ekizibu looya asobola okumanya kiki kyagenda okukola mu budde obutuufu kati mu nsi nga Africa naddala okusingira ddala Uganda
tukyali mabegamo nti ne balooya bennyini baafuuka basuubuzi tebasobola kukola ku nsonga z'abantu olw'ensonga tebalina self interest okwagala okufuna essente. Wali okitegeddeko mu bwongo obwo nti omuntu asobola okukola ekikolobero oba n'akuttira omuntu oba n'akukola ekikolobero n'akubba ne mutuuka mu kkooti omuntu oyo yeyini ng'akozesa looya gw'amanyi nti kafuulu n'akusinga omusango n'atambula n'agenda. Kiva ku kikino? Kiva ku bigambo by'osamwasamwa ggwe yensona kipoliisi egamba nti sirika. Kiva ku looya gw'otaddeko. Ekirala kiva ku defense lawyer wo ye kyaba defendinga. Kati defense lawyer wo kyaba defendinga aba achallenginga gavumenti. Obunafu bwa gavumenti mu kunoonyereza n'okuleeta obujulizi kisobola okuteesa omuntu gw'oyinako obujulizi nti yasse omuntu oba yakubbye oba yakozeeko ekikolobero nga gwe kennyini gavumenti gye weesize nti wagiwaabidde omusango eremereddwa okuleeta obujulizi obulumika omuntu oyo obanga obujulizi yabudibaze ng'oba ali musango munafu muzibu. Kati looya w'omutemu najja n'akozesa advantage ya looya oba omuwabu wa gavumenti nga munafu ne byanyoza tabitegeera. Ogenda okulaba omuntu eyakozeko ekikolobero nga bakubye ennyondo nti musango guwedde omuntu talina musango n'aneegina ng'embuzi eyasizza ekibya n'afuluma ekkooti ng'olaba n'okuba emiranga. Obwo bwayita obunafu kubanga balooya bo bakikozesa nnyo. Yensobola kimbagamba nti abantu abasinga obungi mwegendereze nnyo abantu be mutambula nabo, ebigambo by'oyogera obyogeredde luddawa ojja kumanya ekituufu kye kiri nti olina okutambulako omanye ensi bw'etambula. Naye mu Uganda ebintu biri vice versa. Kale mwegendereze nnyo butya ensonga bwe zitambula olw'ensonga tekiyinza okukwefuulira nga totegedde. Kekabadde akalowoozo kaaliwo katugenda ku kiggwa Luggi. Ekiggwa Luggi kya leero kinjagala kiweereza mwenna endiga ezeeyita endiga nga gomanyi nti oli ndiga. Mu kkanisa z'abalokole ekiggwa Luggi leero nkibaweereza kyammwe bulungi nnyo era mukiwulirize bulungi nnyo. Ekiggwa Luggi kino nkibaweereza olw'ensonga Abaganda tugamba nti amaaso g'Omuganda gali mu ngalo naye baali tebategeeza Baganda bokka wabula amaaso g'omuddugavu gali mu ngalo bwe tuyinza okukigamba bwe tutyo. Olw'ensonga nti abantu abasinga obungi baagala nnyo okusooka okulabako balyoke bamatire kyekituufu ekigenda mu maaso. Ku bintu byonna ebigenze mu maaso mu Uganda wiiki eno ne wiiki eno ejja nedda mujja kutegeera ebigabo bino nga tubibagamba ng'obudde bwagenzeeko. Ntumiddeko ku mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu era ng'ekiggwa Luggi ngenda kijja mu kayimba ke kali ke yayimba ng'asinziira waabwe Gomba mwe yateeka ebigambo bino wammanga nti baagala nnyo okugenda mu ggulu ne tebaagala kufa, baagala nnyo okugaggawala ne tebaagala kutuuyana. Mwenna ebadde bigenda mu maaso mbadde mbiraba ku social media ne bingenda obbateerawo olwaleero. Kino kikuwa kifaananyi ki mu bintu bigenda mu maaso mu ggwanga? Kikuwa bintu bingi nnyo era buli muntu olina okuba nga weetunulamu olw'ensonga nti abantu abasinga obungi naddala bakaddugala amazima twagafuulira ddala nti kyabulabe gye tuli nti omuntu ayogera amazima afuuka wa bulabe nnyo eri oyo omukozi w'ebikolobero. Nkiddamu omuntu ayogera amazima abeera wa bulabe nnyo eri oyo omuntu omukozi w'ebikolobero kuba tayagala kukulabako. Lwaki mbyogedde ebigambo bino? Bw'obanga oli musumba ng'osumba endiga za Katonda oba oli musiraamu oba oli mukatuliki oba oli muprotestant oba oli muki ng'okeera ku makya n'osomesa abantu eddiini n'obasomesa obulungi bwa Katonda era n'obagamba nti ebirungi byonna biri mu ggulu naye ate gwe n'oba ng'otya okufa ngera n'okufa okulaba n'otuuka n'okuserebulatinga nti nawunya okufa kitegeeza by'osomesa tobyekakasa. Omuntu yenna asomesa ekintu ng'akyekakasa kyonna ekiba kizze yeebaza Mukama Katonda nti ekizze ngene. Naye omuntu bw'atandika okubaza nti yawunya okufa kitegeeza mulina okwetegereza mwe kennyini. Naawe omuntu ayagala okugaggawala naye nga toyagala kutuuyana kiba kitegeeza nti ojja kulwawo nnyo okufuna ensimbi era ojja kulwawo nnyo ng'okubira emimiro abo abasobola okukola. Golooza lwaki abagagga basinga obungi balina obudde butono nnyo obw'okwebaka neffe abaavu balina obudde bungi nnyo obw'okwebaka. Lwaki njogedde ebigambo bino? Ojje weegendeza abagagga kizibu nnyo okusanga omugagga fugge
ng'alina abaana basukka mu 10 oba 20. Ne bw'osanga omwavu abeera n'abaana 167 kubanga obudde alina bungi nnyo obw'okwepiica obw'okukwana n'okuddira obusente obutono obuteeka mu bintu by'okwegadanga. Kati naye ng'ate toyagala kukola naye ng'ate oyagala eby'obugagga oyagala ebintu bingi nnyo kiba kitegeeza nti ffe abaavu okugaggawala kijja tutwalira obudde kuba tetwagala kukola tetwagala kutuuyana naye nga tetwagala ebyebbeeyi. Omugagga ye yakimanya nti okubeera obulungi olina okukozesa obudde obusinga obungi ng'onoonya ssente ku ssente. Kati ffe tuddira enkola eyo ne tugiza ku sayidi yaffe nti obudde bwe tumala nga tetulina byakukola ate tudda mu kukola mu bintu byakwegaddanga kuzaala nnyo ate nga ne betuzaala beetaaga ensimbi y'okubalabirira. Y'ensonga lwaki omukulembeze yakuyimbira n'agamba nti baagala nnyo okugenda mu ggulu tebaagala kufa. Omusumba watuukira okuserebuletinga nti yawonye okufa ng'ate asomesa abantu nti bw'ofa ogenda mu ggulu nga n'eggulu gye liri. Oli n'akugamba nti ayagala okugaggawala naye ng'ate tayagala kukola kitegeeza nti oyo aba mubbi. Omuntu yenna ayagala okukola obudde obudda mu bintu ebitalina makulu abeera na butono nnyo naye omuntu alina obudde obungi ye muntu omwavu mponga byoya abeera n'obudde obuwemula abeera n'obudde obuvuma abeera n'obudde obubba abeera n'obudde obw'okwepica obula balina enkumulitu y'abaana balina ebizibu bingi nnyo naye ng'ate abagagga balina obudde butono nnyo obw'okwonoona. Kyekibadde ekigulologi kyange kifundikidde njala tutandika evidiyo ey'olwaleero. Consulent Pastor Rosias Bugingo otuuse n'abamugoberera na buli muntu yenna. Tugenda tandika video tugenda gikwata mpola mpola. Katusooke tuyiseewo information eno tugende mu kufundikira Bugingo gye bujja katonaawo ne katusooke ne information eno bulungi nnyo tulyoke tugende mu maaso na buli kimu. Tugenda tandikira ludda wana information eno ya leero. Katutandikire wano bwe tuti. Gwe wenna Munnayuganda ng'oli eyo. Kansooke nkugambe. Ensi eyo giraba Uganda nsi yo si ya Museveni. Museveni n'abantu abasigadde bonna bakozi bo mu ssemateeka. Y'ensonga lwaki Museveni tayagala muntu yenna kwogera ku nsonga zikwatagana ku ggwanga. Y'ensonga lwaki bawamba abaana boogera ku nsonga ezo. Y'ensonga lwaki batulugunya ne batta abaana. Y'ensonga lwaki omuntu asoboye kumiranga nti tetujja kuva mu buyinza kubanga mwogera nnyo mututiisa. Nkutiisa ku kinga ate okimanyi nti oli muweereza. Kansooke mbalaga ekiri emulago naye nga sinnabalaga mu mafia state era nga yaba dictator under military rule basobola okukola buli kimu ekyetaagisa okuyimirizawo gavumenti yaabwe. Mwalaba recently Nalongo Sorogeti Mpogola Anita Amongo bwe yagaa nti yazaalira mulago era buli kimu kirungi nnyo statement mwagiwulira. Mwawulidde Pastor Niyonzimana bwagambye nti ekirozi kyamugidde agende mu ddwaliro lyabwe ne bamukolako bulungi nnyo mulago babasindika statement obasindikira statement mutegeere ki kye bagamba naye nga kye babagamba bo si kyekituufu. Laba ekiri emulago tusimbule empola. This is Mulago. Assessment part where accident people are being brought. We have hard life here. And the patients are just down on the floor, as you can see. Yes, the doctors are doing their ward rounds. And this one, yeah, even the injection is to be bought, even the Panadol and everything. This is tough time here. This is a main hospital with no drugs, nothing at all. Let's drive carefully. Let's be vigilant. We have only one life. Omunaku waakufa atalina buyambi alukusenyet. Abantu bangi just
challenge. Yeah, it is not easy. They are very busy. Yeah, this guy is here down. His head is swollen. No help, no support. Uganda is really in a bad state. This is a main hospital, one of the best hospitals in the country. Rachinza nye video nga twagibateredde ku mutimbagano kwe kubategeeza. Buli basoma budget ya Uganda ku nsimbi z'omuwomusolo ezisolozebwa Uganda Revenue Authority ne zitegerekebwa mu terekero w'ensimbi eri ya Bank of Uganda. Buli basoma budget bajjako ensimbi ezigula eddagala okulijja mu nsi z'ebweru ne baliteeka mu Uganda medical stores. Ng'eddagala lino lirina okusupplyingibwa mu all government hospitals across the country. Era ng'eddagala lirina okuweebwa bannayuganda on a free of charge nkiddamu. Ku bajeti y'ensimbi z'omuwomusolo ssente ezisolozebwa ne ziweebwa gavumenti kuliko ssente ez'omutemwa ko bagula eddagala ne baliteeka mu Uganda medical stores eziri Entebbe. Eddagala lirina okugabibwa eri abanaku bannayuganda batalina busobozi ne babajjanjabira bwera okwetoola eggwanga lyonna. Naye essente ezo n'eddagala omukyala Janet Kembabazi muka Museveni yakoza olukujjukujju ne banne eddagala lino bannayuganda tebalifuna. Era yena akola kye tuyita fast pharmacy nga mu balwaliro kati referral hospital isinga obungi ziriko pharmacies ebweru nga pharmacy zino zabanene mu gavumenti nti eddagala liva kusereza omusolo ate ne bakola pharmacy ne balibbayo ne balitunda mu pharmacy ekyo obula nti omusawo akuwandikira ebbaluwa agenda ogula eddagala ku pharmacy gundi naye nga eddagala ne badde ofuna lya bwereere. Kino kirekawa ggwanga gwali yagamba nti owagira NRM owagira Museveni owagira ani nabana ababbi abaliwo tebalina kye bakwetaazaako. Omugenzi Idi Amin Dada yagenda okuva mu ggwanga eryo ng'eggwanga lirina food reservatories nti singa Uganda efuna enjega gatugamba amataba musisi olutalo luno ekintu kyonna ekyekanga. Amin yali aleseewo stowa ne stowa z'emmere nga bannayuganda ne bagwawo enjala va omwango bakukutya. Emmere bannayuganda esobola basavinga okuva ku lunaku olusooka mu kutuuka ku mwaka mulaba ku myezi 6 zonna Museveni yazisaanyawo n'azijjawo. Kati Uganda musisi ne bwakubamu eddakiika 40 oba omusana ne gwakira emyezi 6 nani stop buli muga tana kyakulya buli omu batusogera ku bijja byewajjajjaaba bamuziike atebenkire emirembe. Amiina Amini we yagendera nga tulina reserve z'amafuta nga zisobola otwala eggwanga eryo omwaka mulamba nga teri ggwanga ligamenti ligenda nga Uganda tesabye mafuta wantu wonna terina weekoze ekiwabula nga amafuta gatundibwa ku petrol station zonna okwetola eggwanga ng'emmotoka zinywa amafuta buli kimu kitambula. Zonna reserve zatundibwa ekyo ne kiggwawo. Kitegeeza ki? Eggwanga liri mu ntata. Kati gwali ekyo nga toyina bulamu bwakubiri ng'owagira NRM ng'okimanyi nti ne kansala bw'aba alwadde omutwala Nairobi empupe mutwala Nairobi abala bagenda mu America kati genda luddawo n'omwana wo. Bino ebintu bye twogera bibakwatako mwe mwebuzeebuze mujja kitegeera kubanga bano ekibateesa diversions ne stand ku media tebaagala muwulire ebintu bino olw'ensonga nti yasobola okukwata emitwalo 8 ku 10 ejja dola ne bagenda mujjanjabira mu America, India, China, Uturuki wa nga bakola sente zonna zandijambe bannayuganda bazimalira Rwanda ne bagamba mu myezi 6 okuva omwaka oguwedde Rwanda egenda kutandika okuyingiza ba international medics ne ba patients okuva mu nsi ezeetooloddwe nga ne Uganda mweri nga tebakyagenda mu nsi z'abazungu kubanga bazimba infrastructure nga Uganda esigadde. Mutundire enguudo embeera gye zirimu byonna nfu. Katandika butandisi katugendera wano. Njala tutegeeza bannayuganda nti obubonero bwonna bulaga nti bannayuganda musituke ensi eneetera okukyuka. Bw'olira olaba ensi ng'ebaddemu dikiteeta nga batandise omukolera ebibumbe manya nti bayibayi kyandanda omugenyi agenda. Wetwogerera essaawa zino Yoseri batandise omuzimbira ebibumbe mu ggwanga. Kino kirekawa Yoseri kubanga bwona okumula obubonero obulaga nti omuntu aba agenze. Era ono omuwandiisi yakugambye Uganda is now entering the last and final phase of every strongman political circle
idol worship and interacting such vicinity symbols. It happened in almost every country one can think of that was ruled by the strong men. Bakugambye nti Uganda tuyingidde mu katundu oba akasengejja oba mutendera ogusembayo nti abeeyita bannabyabufuzi ab'amaanyi kasita batandika batirawo ebiwumbe ng'abadde babawagira batunula ebiwumbe birabisinza kiba kitegeeza tuba tuli mu mutendera oguyingira ogusembayo okuba nti omusajja yeeyita ow'amaanyi mu byabufuzi agenda kugwa. Ekyo nakyo mukitegedde bulungi nnyo. Bano mwadde mwagala ekifaananyi ky'omusajja eyafiiridde mu nnyonyi era nga bagenda muziika wuuno. Ekyo nakyo mukitegedde yafiiridde mu nnyonyi yooyaawo. Yafiiridde mu nnyonyi nabagambye kiki ekikuba ennyonyi mukimanyi bulungi nnyo buli kimu twakibagambye. Yafiiridde mu nnyonyi mpozi noono amuddako be babiri abafiiridde mu nnyonyi kubanga bino ebifaananyi tojja bisanga ku TV oba ku radio yonna ewantu wonna tojja bisangawo. Ojja bisanga wano wokka. Alright. Katugende mu maaso. Kati njagala kusooka kulaba n'abasajja ba NRM. Mwalabeka video akasatuletinze ku social media nga abasajja baga nti bawangalya mu diaspora nga boogera ebigambo nti babatulugunya bannayuganda baliyo. Ekyo kikyamu. Kati kansooke mbazanyira information ene musooke mugiwulire then ndyoke mbawo obujulizi. Muwulire bulungi nnyo. Abawagizi b'ekibiina ky'NRM okuva mawanga okuli Canada, South Africa, America, Sudan, China n'ewalala abajja kuno mu biseera by'ennaku enkulu bakuŋŋaanidde ku kitebe ky'ekibiina ekya Ddondo mu Kampala okumanya emirimu egikolebwa mu kibiina kw'ossa okwogeramu n'abakulu mu kibiina ku bibasoomooza mu bimu ku binokoddwayo ng'ebibasoomooza kwe kuwagira ekibiina ky'NRM nga bagamba bannaabwe bangi bwe bawangaala okuva mu bibiina ebyobufuzi ebirala babalabanga abalabe olw'okuwagira ekibiina ky'NRM. Abantu abasinga bo bagamba nti baakowa ekibiina kya NRM oba pata ya NRM eri mu buyinza era omuntu yenna awagira NRM. Oyo mwami ayogera mumwetegereze nnyo ye Lumbuye Jax musajja yabeera South Africa bamuyita Lumbuye Jax. Ngenda bwa information emukwatako mulyoke mutegerite abasajja bano bazibu nnyo. Ono ayogera ono essaawa zino ye Lumbuye Jax. Mugenda kuli ebimukwatako kagende mu maaso. Ngobeera mutujju gye bali era abantu bakukyaya ddala ensi nnyini ekukyaya ddala nga tekyakola ki nga tebakyakwagala. Opposition yewambye nnyo lwa nsonga ebizibu ebimu ebituleetedde naffe okutandika okutiirayo ddala. Bano basinkanya avunaanyizibwa ku nsonga z'abannayuganda abakolera ebweru wa Uganda mu kibiina ky'NRM Major Wuchipola bamutegeezezza nga bangi batuuka n'okukolebwako obulumbaganyi mu nsi z'ebweru gye bawangaalira kyokka ng'amateeka agafuga ensi zino ga njawulo nnyo ku ga Uganda nga ne bwe baba baddukidde ebyokwerinda tebafuna wadde okuyambibwa. Nakuba amasasi nga bagamba nti ono omusajja ye mpimpi. Pimpi kitegeeza omuntu alya mu banne olukwe oba seetinga Uganda babakwatira ku airport ne babajjako ebimotoka zaabwe ebintu byabwe. Kati bo nga bannayuganda ne batwalira amateeka mu ngalo bagamba nti ono alina kufa mbega wa Museveni. Ofe abaagenda e Bulaaya ekisooka omulimu ogwakututwala kubeera nga tunoonyeza famire zaffe ne famire zaffe akawogo kubeera nga tusobola teri atugobaganya okubeera nga tusobola okusakira eggwanga lyaffe. Ssentebe w'abawagizi ba NRM abawangalire South Africa mu kibuga Cape Town Dennis Kalema ategeezezza nti bannayuganda bangi abali bawagira ekibiina kino naye ne banyiiga oluvannyuma lw'okuba nga abakulembeze mu kibiina kino balemererwa okukola ku bizibu ebiruma abantu nga bagamba bannaabwe bangi bwe bawangaala okuva mu bibiina ebyobufuzi ebirala babalabanga abalabe olw'okuwagira ekibiina ky'NRM. Abantu abasinga bo bagamba nti baakowa ekibiina kya NRM oba pata ya NRM eri mu buyinza era omuntu yenna awagira NRM gobeera mutujju gye bali era abantu bakukyaya ddala ensi nnyini ekukyaya ddala nga tekyakola ki nga tebakyakwagala. Opposition yewambye nnyo lwa nsonga ebizibu ebimu ebituleetedde naffe okutandika okutiirayo ddala. Bano basinkanya avunaanyizibwa ku nsonga z'abannayuganda abakolera ebweru wa Uganda mu kibiina ky'NRM Major Wuchipola bamutegeezezza nga bangi batuuka n'okukolebwako obulumbaganyi mu nsi z'ebweru gye bawangaalira kyokka ng'amateeka agafuga ensi zino ga njawulo nnyo ku ga Uganda nga ne bwe baba baddukidde ebyokwerinda tebafuna wadde okuyambibwa. Nakuba amasasi nga bagamba nti ono omusajja ye mpimpi. Pimpi kitegeeza omuntu alya mu banne olukwe oba seetinga Uganda babakwatira ku airport ne babajjako ebimotoka zaabwe ebintu byabwe. Kati bo nga bannayuganda ne batwalira amateeka mu ngalo bagamba nti ono alina kufa mbega wa Museveni. Ofe abaagenda e Bulaaya ekisooka omulimu ogwakututwala
kubeera nga tunoonyeza famire zaffe ne famire zaffe. Tetugenda kamalako. Omwami omuwulidde eyita Jax abadde mu t-shirt ky'NRM agamba nti bamukuba amasasi kati kambazanyire information emukwatako nale gwenda bimu gwe mmanyi naye kansooke ntegeze public. Ensi zino ze tulimu ffenna engwira nga tetuli Uganda tulina community ze twasetinga nga tezaawula wa NRM wa DP wa FDC wachi community zonna ezisinga zaakolebwa nga ziri uniform ku lw'Abannayuganda bonna era buli muntu yenna asobola okukola kyayagala mu byobufuzi mu nsi mwali. Zino ensi zirina amateeka tosobola kusanga muntu ku street n'omukuba mu kubanga wagira NRM. Ekyo kikyamu. Ekintu ekibakolebwako kiri ekintu eki nti bakuyita ku pate ya NRM togenda kubanga tuli wa NRM. Bakuyita ku FDC nga tuli FDC togenda. Ekyo tuyita distancing yourself from the enemy. Kyokka kikolebwa naye bwe bakubye omuntu, that is wrong information, that is the first information. Tewali muntu wa NRM alina obujulizi nga alina omusango ku police nti bali bamukubyeko musizo. Tekiriyo. That is the first information. N'omu gwenda mu kafaananyi kansagadde muzannya ne mu mannya yali abadde kuwano bonna baffere bayaye bamanyi. Kati njala muli omusajja oli abadde mu t-shirt ono kansokenza nnyo ono kennyini. Then nta information bamuyita Jax Lubwama. Mumuwuli oyo abadde ayogera ebigambo ebyo. Abawagizi b'ekibiina nga bagamba bannaabwe bangi bwe bawangaala okuva bibiina ebyobufuzi ebirala babalabanga abalabe olw'okuwagira ekibiina ky'NRM. Abantu abasinga bagamba nti bakuwa ekibiina kya NRM oba pate ya NRM eri mu buyinza era omuntu yenna awagira NRM gobeera mutujju gye bali era abantu bakukyayira ddala ensi nnyini ekukyayira ddala nga tekyakola ki nga tebakyakwagala. Opposition ewambye nnyo lwa nsonga ebizibu ebimu ebituleetedde naffe okutandika okutiirayo ddala. Bano basinkanye avunaanyizibwa ku nsonga z'Abannayuganda abakolera ebweru wa Uganda mu kibiina ky'NRM. Major Uchipola bamutegeezezza nga bangi batuuka n'okukolebwako obulumbaganyi mu nsi z'ebweru gye bawangaalira kyokka nga amateeka agafuga ensi zino ga njawulo nnyo ku ga Uganda nga ne bwe baba baddukidde ebyokwerinda tebafuna wadde okuyambibwa. Nakuba amasasi gabaga nti ono omusajja ye mpimpi bibi kitegeeza omuntu alya mu bannoolki olukwe oba seetinga e Uganda. Kati mukulu mpimpi nze sina kye ngenda kukolera okujjako ku exposinga muwulize bulungi Bannayuganda. Nkwemusizaako mukadde waffe era gyebala emirimu gy'otuusaako engalo tusiima ebintu byonna byozza otukolera. Nkuweereza vidiyo eyo yenza okusuza olunaku lw'olwaleero. Mu vidiyo eyo mulimu omwami ayitibwa Jax Lubwama. Omwami oyo yali mutuuze munnaffe wane South Africa mu kibuga East London. Era omwami oyo kituufu yakubwa amasasi nga bwagambye mu vidiyo agaali gamusse. Omwami oyo yakubwa amasasi mu mwaka gwa 2017. Omwaka mu kiseera we yakubibwa amasasi Kyagulanyi yali tannayingira byabufuzi era teyali yadde MP. Mu kiseera we yakubibwa amasasi mu Uganda temwali mu kintu kiyitibwa people power era temwali mu kintu kiyitibwa NUP. Kati omuntu okuvaayo nga yakubwa amasasi mu bintu ebirala byali akola olwaleero n'akifuula nti ekkaadi y'ebyobufuzi gyazanyirako okufuna byayagala mu gavumenti ya Museveni kiba kyabwewusa. Omwami yakubwa amasasi mu ddiiru ze yalimu ng'omuntu n'aba South Africa ez'obuzi bw'emisango wane South Africa. Si mutuukirivu nga ye bwagambye nti yakubwa amasasi lwa byabufuzi. Tewali byabufuzi byali azannya byamukubye amasasi kuba bwe yakubibwa amasasi wali tewannaba kubaawo NUP wali tewannaba kubaawo NUP. Era bwe yakubwa amasasi yadde nga Bannayuganda baali bamanyi nti si muntu mutuukirivu naye baamuyambanga Munnayuganda ng'avudde mu ddwaliro ne bamubeererawo ne bamukuŋŋaanya okutuukira ddala omwaka gwa 2021 bwe yaveeyo e South Africa n'akomawo Uganda nga azze okukubira Museveni campaign yataddanga South Africa kubanga South Africa ye ng'omuntu alinayo emisango egimunoonyesa. Ekisooka yalina omukyala gwe yali ayagala gwe yabbako emmotoka omu South Africa mu kibuga East London. Emmotoka ekika kya Navala pickup ya double cabin ya bbulu. Ekyokubiri bw'amala okuva wano ng'akutta abaana be yazaala wano n'abalekera omukyala oyo gwe yaggyako emmotoka. Omukyala yakyesanga nti omwana omu omuwala yali lubuto. Mu kubuuza omwana n'abagamba olubuto lwa taata we oyo Jax Lubwama. Era emisango egyo gyonna ku poliisi ya East London eyitibwa Fleet Street emisango egyo gyonna fayiro zaagyo gyeziri. Wano South Africa takyasobola kulinnya South Africa kuba yaddukayo olw'ebikolwa bye yali akola. Yakuba amasasi olw'obuzi bw'emisango bwe yali yeetabamu n'aba South Africa ababbi bwe yamala ate n'abalwepanga mu kitongole kya poliisi ekiyitibwa Hawks wane South Africa. Era bwe yakuba amasasi
omwogezi wa Hawks mu kitundu ekiyitibwa Eastern Cape ayogera Hawks ekitongole ekyo ekyabambege ekya South Africa yavaayo n'agamba nti abazi b'emisango baakubye omu ku bambega ku bainfomanti baabwe Jackson Bwama. Kati bino byayogera nti yakuba amasasi wa NRM byabwerusa byakunoonyezaako ssente tebiyamba era abantu babigamba oba naamanya ekituufu bajja amanya gwe baali naye enkwezenge. Eyo takubwangako masasi ku byabufuzi yakubwa amasasi lwa misango gye yali yeetabamu obuzzi bw'emisango kye bayita organized crime kye yali alimu South Africa n'aba South Africa. Kati mu bufunze ka video yako ke mwatadde ku social media ne mugenda ku TV moyogereko wa Museveni abawe sente mu diaspora abatawanya teri muntu ayina budde bwa enale mu diaspora kye tukola twe distancinga ku community z'aba enale mu tukola byaffe. Kati mukulu Jackson Bwama agamye nti bakuba masase South Africa ba nopu Museveni badde mugenda mu bameka ezozuwe datemulekerawo okuwaayiriza abomba mazzi. Kati njala tugende video tugenda gikwata mpola. Kati banange okusookera ddala njagala kuzanya ka video kano. Ne ka video kano ngenda bakwasa omwami ono nze sigenda mukolako kubanga buli kimu nakyogera dda. Abadde bangobera ku social media nze nyingira buli muntu yina nga muyingira sagala kumanya kubanga nabagamba sina mukwano gwe munda byabufuzi era nga buli gwe nali njogeddeko mugenda mulabako nti mukyamu. Ngenda kuzanya ka video kana akamukulu Hildaman Mazongoto ebiga byayogedde mwe mwejajingire nze mubakwasiza sirina budde bwe okujjako nga abalemeredde nenga buli kimu nakibaganda mwogerako dda. Kati nze okujjako nga abalemeredde lwe nayingira ne mubakwasiza official okusinzira ku biga byayogedde then tulyoke tugende ku video eyatuleese muwulize bulungi. Nenyumiriza muteeka lyange lye tukolako erya copyright kubanga tebaba kuba bannamawokota etteeka eryo senga terirowoozebwako naye olw'okuba nti bampa liivo dikolako kwe kulaba nti next year lijja kuba lifuluma then n'okukiikirira abantu baffe ab'emawokota mukisa gw'amaanyi okuba nti ebirowoozo byabwe at least bigenze ku fulo ya parliament. Nze nga minisita wa arts oba mu gavumenti ey'ekisiikirize mbadde nga nsaba gavumenti okuba nti ewagira industry eno. Tewali ate ensonga lwaki naaliziyiza gavumenti ng'ewagidde ng'einvestinze neŋŋamba nti ate tebateekamu ssente. So I strongly recommend government actually ezo ssente na ntono eno industry yeetaaga okukula. Ba-artist be babadde bateekamu ssente naye twetaaga okulaba nti eva mu mikono gy'abantu individual. Gavumenti ebeere nga erinamu omutemwa ng'erina byekola mu industry eno. So tekiri ku ssente wabula kiri ssente zikoze eki naleetaze okulaba ssente ezo zigenda kukola biki yerina okubeera major focus kubanga industry zonna gavumenti eziteekamu ssente. So buyinza okuba bunafu bwange nga saawabula principle ku nsonga ng'eyo kubanga yansindika okubeera nga ndi minisita okusakira industry eyo n'okulaba ng'ebeera promoted. So obunafu temubuteeka ku principle mubuteeke ku kiyaga. Nze munafu okubanga principle samu updatinga nti eno ensonga mbadde ngisaba gavumenti egikoleko. So sente officially I hand over that gentleman to people power ne nope online foot soldiers abakola day shift ne night shift. Nze namwogerako dda way back kati mubakwasiza the dice is yours out of the kati ndowooza tutandikire wa omwagala kuba mayi mwina kye mwagala naye kati mwina kye mwagala naye simanyi tutandikire wa wakati video njagala etandike mbutongole tutandikidde wa bwe mwagala tutandikire wewa kubanga okusookera ddala nina ebintu byenjagala okusooka okujjawo ndowooza tukatutandikire eno ndowooza n'ebintu byenjagala okusooka okujjirawo ddala watulyoke tutandike. Tugenda kuddayo ko katono omwami ono tugenda muvaako tugenda muddamu tumuveeko lumu tumukole tumumale. Okusookera ddala njala sooka tegeeza eggwanga
kitalo nnyo ddala. Tulina olugambo nti kyosiga kyokungula. Nina wano okubikira eggwanga ne bannayuganda bonna bali mu diaspora. Uganda weeraga esaana essaala y'amaanyi nga sinagenda bwemwagala. Uganda weena okuweerya essaawa zino yeetaaga essaala y'amaanyi. Lwaki yeetaaga essaala y'amaanyi? Bwe tugamba nti kyosiga kyokungula, bw'olisiga ssere tolikungulamu mmwanyi era osiga ssere. Abasajja abajja okutwala eggwanga lino tetwamanya, bajjajjaffe tebaamanya kye baali beereetedde. Ne baaleeta geyeena sitaani gwe baaleeta. Ekituufu kiri nti sitaani yali mu Uganda so si bakulembeze. Bannayuganda bali mu kubatta ngeno baseetinga ebivulu ne diversion. Nina amawulire gengenda obbaterana essaawa zino nga njogera. Buli omu weebereremu w'oli. Ntandise. Yoseeri asize obukyayi naye ate agenda kukungula bukyayi. Abantu bangi bazze batemulwa ab'ebitiibwa abadde boogera. Era nga mubadde mukiraba nti abantu bangi abadde boogera badde basirisa. Abalala ne babatta. Kati evuddeyo ekibinja ekisasuddwa okusiruwala nga kyo kirina kuvuma buvumi kati gwe mutendera gubaliko. Neffe tuganya okusirika. Njala tegeeza eggwanga ng'oli musajja munnayuganda. Oli Muganda, oli Mutoolo, oli Musoga, oli muna business, oli muki. Bannange buli omu asabire eggwanga weeriri. Nina akabinja k'ennondola kentegeddeko ko katono. Akabinja kano kakolera mu nsi Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, South Sudan ne Somalia. Akabinja kano tekali mu system ya Uganda, tekamanyikiddwa mu system ya Uganda ebyokwerinda. Nenga akabinja kano kakontrolingibwa Museveni ne Muhoozi ne family yaabwe. Akabinja kano bakatwala ku missions ez'okutta targets ze baagala mu nsi z'emmenye. Era akabinja kano cooperatingira mu nsi ezo. Abantu bano tebamanyikiddwa mu byakwerinda, tebamanyikiddwa wa. Babapangisiza hotels n'abawa ensimbi eza buli mwezi, lwe baba balina gwe bagenda okutta, ne babasindika mu ggwanga lye bagenda okukola operation, bo ne batta, ne bakomawo, ne batuula. Ngoberera akabinja kano. Abaana bano Museveni yabateekawo. Era omwaka guno ogwa 2024 balina mission nti okutuuka mu mwezi ogw'omunaana bagenda kubajjawo key figures mu byobufuzi, mu madiini, mu byobusuubuzi na buli sekita gye baagala okugjawo abantu. Abaana balina mission at their hand. Era njagala mukitegeere nti n'abantu abadde battibwa basinga obungi nga kizibu nnyo okumanya identification y'abasasini abakoze ekintu ekyo. Kubanga Museveni alina obubinja obwo. Kati bannange buli omu asabira eggwanga. Kubanga kino wekituuse kyandibanga kisusse ogw'omulamuzi. Obubinja obutta abantu mu Uganda, obutta mu Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan, Somalia, bonna Museveni yabukontrolinga. Era obubinja obuli off records tebumanyikiddwako ninga bukola mirimu gyakutta. Kati ekyo mukitegedde. Bwe mmala okitegeera kati katutandike ne video ey'olwaleero mutongole. Ekisookera ddala. Njagala buli omu w'oli weebereremu. Muwulirize video bwengendo gikolwa tugenda gikwata mpola. Oyina lwamu omutono please onoosonyiwa. Mu njega eno eyaguddewo ekisookera ddala. Njagala Yoseeri tibahabulwa era njagala mukimanye mwe bannayuganda abali eyo. Mumanye ekigambo kino wansi wammanga. Bw'oba nga toli munyarwanda wa kabano weegendereze nnyo endyayo n'entambula n'ensula. Nzize nga mbagamba nti abasajja eggwanga balyeetoolodde babulako kusafeesinga nga mulowooza muwakana. Nzize mbagamba nti abasajja eggwanga balyeetoolodde nga mulowooza nsaaga mulowooza byenjogera sibitegeera. Mugenda tandika okirowoozaako n'okirozaako. Enjega eyaguddewo singa tubadde mu nsi erimu amateeka. Niyonzimana Arosias Bugingo singa ali mubega mitayimbwa nga talina walabikirako. Naye olw'okuba nti ali mu Muhoozi project ate nga gavumenti emukozesa tasobola kubeera mubega mitala mayimbwa.
omwami ono ye eyewitness mu musango gwe gumu, ye victim mu musango gwe gumu, ate ye suspect mu musango gwe gumu. Kati gwe obujulizi obusinga ko omuntu ono kubera mabega wemi tayimbwa oba oyagala busukka kwa oyagala buluddawa. Pastor Niyonzimana Aloysius, he is the eyewitness. He is the victim. The same time, he is the suspect. He's supposed to be behind the bars. But because he supports Moho's project and the government, that's why he's still at large. Yandibadde yakwatiddwa dda. Naye olw'okuba nti system eruyi Abanyarwanda temwagala gitegeera na kukimanya. Ne mujja kyemanya nga kimaze okutuuka ku famire ye olw'ensonga kitambula mpola nga kijja. Kitya tukuvudde kwanjula kati katandise. Mubadde mukimanyi nti SFC 90% bonna ba assassins Banyarwanda nga balina dual citizenship nga ne famire zaabwe zisinga obungi ziri Rwanda. Mubadde temukimanyi. Omwami ono eyafudde Richard kansooke nzijewo information eno. SFC police yabagambye nti Richard Muhumuza amaze emyezi 9 nga abeera ewa Bujingo. That is wrong. Kichama. Richard Muhumuza yatandika okubeera wa Pastor Niyonzimana Bujingo okuva mu 2019. Information state gyabawadde enfu. Richard Muhumuza amaze ewa Pastor Bujingo okuva mu 2019 nga gyali. So si myezi 8 gye babagambye. Eyo false information gye babawadde nfu. Mutegedde bulungi nnyo. Abamanyi abali basabiddeko ewa Niyonzimana. Era mu 2019 ono omwami gwe bayita Richard Omugenzi yali aweereddwako mission n'omwami gwe bayita Simon naye mumanyi ey'okugyawo omuvubuka gwe bayita Vuchi ono yatambulanga ne ex-boyfriend wa Makula kati nga lawyer wa Pastor Serwadda bali baweereddwako mission ey'okugyawo Vuchi ono Richard Muhumuza gwabaga nti yazze emyezi 8 babega abaddewo since 2019 nga wali abakimanyi bakimanyi era bajja kibagamba nkyagala kujjawo information ya government enfu nti oli yazzaawo nti yazze myezi 8 no ekyo kikyamu tugenda mu maaso. Yatugikwata empola. Nabagambye mwenna nti omusajja ono abadde mukozi wa SFC kati wulira bulungi nnyo. Richard Muhumuza nga tannajja wa Pastor Bujingo yasooka kubeera ku kiddo kujje erya SFC eri kuumayo seriti baabulwa tutabayisibwa mutabani wa kale kyensire temuzezedde ensanga bisibe. Oyo Richard yasooka kubeera ku ggye lya SFC eri kuumayo seriti bahabulu tabasula mutano wa kale kyensere nezeze nsanga bisibe. Oyo Richard ne bamusindika ku mission e Somalia n'avaayo ne bamuteeka ku kido ekyamagika SFC agakuuma Mama Njovu Enterprises Janet Kemba bazikulokooli ne Museveni kwali n'akuuma Janet ebbanga lya mukuuma oluvanyuma ne bamudeployinga ewa Bujingo. Njala tukwata video eno mpola ne bamudeployinga ewani ewa Bujingo. Since 2019 nga amaze okusavinga bakama abe bamudeployinga ewa Bujingo since 2019. So si myezi 8 nga badde bagamba. Richard ono abadde mbega nga abega Bujingo okuva Kagera akasooka mpaka Kagera akasembayo nga information agigaba kuba gyetaaze n'agiwaayo.
Richard we bamujjiddewo ng'already abadde ayina omulimu omulago bagenda omulilocatingako very soon nga ne office abadde yagitegedde waalaga. Ekyo nakyo ndoza mukitegedde. Just timing yeyazze obubi ne bamulyawo over ndowooza ng'onaagamba okalya kaddadda envunyo ogirira mu katiko n'ekulinda mu coffin. Ono abadde agenda kubeera relocated ku mission endala ng'eyawo gingeekoze eki ewedde. Awe tuli mumpulira bulungi nnyo. Awe tuli kati omuntu agenda kubuuza ebibuuzo wano wammanga kuba tugenda gikwata mpola bulungi nnyo. Omuvubuka ono bwe yafudde musajja Munyarwanda awo bamuziise obuziisi just kigumanza musajja Munyarwanda bwe yafudde Sobbi n'omutemu twalaba ku makage abantu bulijjo balina amaka mu Kampala nga siga mu kyalo era bwe bampangise Kampala tekimane mateeka ku Malumbe ku muzigo wa gwani gwa Land Road. Olumbe lwa Richard lwabadde mpozi luddawa Angazi. Ekyo kiteeke mu bwongo obwo. Ekyo kimu. Okuva Richard bwe yafudde Muhumuza mwalabyeko family member yenna kiteeke mu bwongo obwo. Ba family member mbalabe mu kuziika kiteeke mu bwongo. Tugenda mpola. Omuntu ajja kubuuza owaaye lwaki niyonzimaana mu kifo ky'okkuma olumbe lwa Richard ate olumbe yalukumye mu makaage ne banywa n'obuugi. Niyonzimaana yabadde afudde kiki ekyakumisizza bugingo n'ateeka ttenti ewwe banywa obuugi ng'ate olumbe omugenzi yabadde ayina amaka g'apangisa. Baakulazeeko amaka gy'apangisa gye bakumidde olumbe wadde abadde mupangisa teri maka. Olumbe lwaki bugingo ye omulamu lwaki yakumye olumbe banywa obuugi ewwe. Okitegedde ye omulamu lwaki olumbe yalukumye ewwe. Ekyo mukitegedde nakyo tukijjewo twagala tugende mpola. Ekyo bwe tukimala buuzayo ekibuuzo kino. Mu bintu byonna ebyakoleddwa ebyamatankane ng'empale ya Museveni sooka weebuuza ekigambo kino. Kampala ajjudde kamera okuva watandikira mpaka mu ttengetenge lya Kampala. Naye twagala kwebuuza lwaki tebalagaayo vidiyo yonna nga Niyonzimaana asimbula emmotoka agijjako crime scene wadde tebabaddewo kamera ng'atuuka e Mulago ewali kamera nga tebannalaga footage yenna. Tuvudde waawo. Ono mutegedde obulungi nnyo. Weebuuze lwaki bagaanye kubanga ng'oyagala okugyawo kye tuyita okubuusabuusa ku bintu bigenda mu maaso. Abantu bangi battiddwa omulambo ne tugulabako. Twalaba kugwa Kirumira, twalaba kugwa Kaweesi, twalaba kugwa Biriga. Okugyawo kye tuyita okubuusabuusa ku bigenda mu maaso. Oteekawo omulambo awo abantu ne bagukubako ekimunye era naffe mu kamera n'ogiteekawo omuntu n'alaba ki ekigenda mu maaso. Tewali mulambo ogwalabikiddeko. Tugenda mpola. Tukyali mu katabo wano we tukyayagala okubeera then tulyoke tugende ku nsonga endala. Ekya pasita obutatuwa footage w'e Mulago ekyo tugenda kireeta. Twagala genda mpola mpola. Kubanze n'ebibuuzo bye nawandiise wano njagala okubuuza tulyoke tudde mu kabokisi. Kati abo tuvaawo tudde wano muwulire bulungi.
olwaleero mulaba ebintu bingi nnyo bitambudde ku media naye bagamba ekiswaza omugagga kwe kutanaka entula si bwe kiri kati njagala mutandika okuwulira kye tuyita okunoonyereza okutuufu. Abenji omugenzi kitalo nnyo ddala naye ffe tugenda kukwata ebintu bino kisajja kikulu mpola mpola si bwe kiri. Okusookera nabagambye nti emmotoka before nabagambye nga nzize ku live ku Roxa nabagambye emmotoka mpozi eri ludda wa? Teri TV, teri radio, teri mwogezi kuno ku social media yababulya emmotoka gyeri ku lunaku olwennyini kati sokolye ono omwami enjege mala okuvaawo avuga emmotoka yeetoola atwala omulambo. Nze nzija mbagamba nti enkeera emmotoka eri Naggulu bali mu kuzimba bujulizi mujjukire kye nabagamba wulira. Emmotoka epakingiddwa ludda wa? Ku forensics headquarters wa Naggulu. Video twagala gikwata mpola. Epakingiddwa ku forensics what? Headquarters Naggulu. Njala tugikwata empola. Kuba njala bazannyira obubaka buno buli kamu mukawulire bulungi nnyo. Bwe bange epakingiddwa ku forensics headquarters Naggulu. Naye ng'ate Bujingo yavuze emmotoka eyo ng'alimu ye n'ekizibiti n'agenda e Mulago. Mbagambye kamwe kabikasasiro ganga empaaba y'omusango ekyuse Namula. Bino ebigabo bibadde Mulumbe. Omwami najja n'agamba bw'ati Mulumbe. Ebigabo byayogera ng'akulaga nti yabadde Mulago. Musumba naye yafuna ku bisago nzayogera nammwe muzeeyi Richard esaawa zino omugenzi nze yamujja Katanda eyaliko kumukyale okumujja Katanda akaaliko aka poliisi okumuteeka ku kamukyale okumuteeka munda. Kati ebigambo ya social media we tuli wano tuli ku bulumi bungi. Saagala muntu awaayira ate oba Musumba teyafuna buzibu. Musumba yafuna obuzibu naye twebaza ekimuti Musumba yalwana nnyo ku bulamu wafande Richard amuvuga amutwale e Mulago. Era bagamba ati oba siyasa oba kiki tusaba kimu Katonda awumuze afande Richard bulungi amuwe ekiwumulo ky'emirembe gabadde muweereza gabadde omukadde w'ekkanisa omulungi bwe tetumulina. Bano bonna ba SFC akugambye ye yamujja ku katanda ka poliisi n'amuzza ku kamokyale. Yamujja ku katanda ka poliisi n'amuzza kaki kamokyale. Nono wa SFC kankabaddire mulungi nnyo. Musumba naye yafuna ku bisago nzayogera nammwe muzeeyi Richard esaawa zino omugenzi nze yamujja Katanda eyaliko kumukyale okumujja Katanda akaaliko aka poliisi okumuteeka ku kamukyale okumuteeka munda. Kati ebigambo ya social media we tuli wano tuli ku bulumi. Kati ye yatuuka atya e Mulago amujje Katanda. Tugenda mpola. Tugenda mpola. Kati bwe tuvaawo kansoke mbajjukize. Nabagamba nzize mbagamba nti omukulu gwe bayita Franka
Gashumba Kasaboni nabagamba is a state funded agent era nga naye akola black ops missions nga ne ekigrupu kya bijambia kyakulira ne ba assassins. Mubadde mukimanyi nti okuva assassinations zatandika mu Kampala mu Uganda ono omwami yasooka okupostinga ene death egendo happenings mu Kampala nga neeno eyabaddewo yabujingu yasooka okupostinga kubanga abamanyi kiki ekigenda okugwawo buli muntu yenna agenda okuttibwa oba attiddwa omwami ono yasooka okupostinga just abalinda mugabo gavumenti kiwedde postinga nga postinga kati njagala omuntu yenna mpakanye muddeyo kuva kubaku kizitolwanga ngajja postinga bajjakana bani ngajja yasooka okupostinga kubanga abamanyi missioni bamunyigirako omunyizi nti ono awedde nga postinga mwenga mujja mu magundi yafudde kumbe ye mission abadde agimanya era kyekimwogeza amaanyi. To prove you wrong ku bigambo byayogera njagala muwuliza akatambi kano tuleke tusimbule bino abyogedde abadde mu kuziika omugenzi. Bagamba mu bujingo kazannyo bweviridde e Kampala nga poliisi emmotoka ekisute ku CID headquarters bannamawulire bagikole ki kubanga yo poliisi yo yeetaaga okujja mu mmotoka emaze obikola ki byebigiyamba mwabenaale mubaani kirunda ekibimu mwekimutusasula mwe mulya ssente ffe tudifendinga kajenaale munemuke bino mwe mwalibadde mubikola ki mwebase banyirira bambi ffe tumenyeka waliwo abagambye omuntu bamukuba watya amasasi n'avuga emmotoka nonsense ffe tuli bavandimwe tuli balwanyi ekyo kyena mukimanyi. Eyo statement yokka gyakozeeyo nga sinagenda wala alina omutwe gula omutwe gwo bo baki kyenda bagamba ku kigula lugi ky'okusande nti mwe bannansi bannayuganda naddala abaganda mwefumiitiriza nnyo ne mutuuka n'okwefumiitirizaako mwe kennyini naye ono omunyarwanda teyeefumiitiriza akola bukozi kyakoze neyejjusa nga amaze okkikola akugambye bavandume bamegganyi bwe kiba kisaana kutta batta tugenda mu maaso. Ekyokubiri Filimaaso Idi Amin Dada bagezaako mukuba amasasi ne balowooza nti bamusse n'avuga bodyguard we paka mulago ekyo social media TikTok ekola ki ekirala temuwulirangayo ennyonyi zigwa abantu ne bawona temuwulirangayo mmoloka ebadde esaanyeewo abantu ne bakola ki ne bawona kamalirize waliwo omusikolo bamuyita Napoleon Hill ekigambo ekyo kalukuna kikugamba omuntu bw'ayogera obulimba ebbanga ddene nga teri avaayo n'amazima abantu bagafuula maki mazima era naalemu yemmwe wulira bujingo beera mugumu tokiyitirira yongeza na muliro yongeza muliro bavunaana bujingo nti adifendinga NRM ne President Museveni ne bamulumba mbu adifendinga MK Jesus tulabye bannaddiini abasiibe wakyagulanyi nga bamusabira. That's the Uganda I dream to live in. Bujingo oba asabira Museveni amukole ki Bishop omulala oba osabira Kyagulanyi mukole ki gwe lwaki onsalirawo gwe nnina okukola ki okuwagira mu abaana bannuupu kambabulire wuliraawo wulira bwe bamulowooza nti mujja kutiisatiisa wuliraawo tugenda tukola ki tutiisatiisa mwabenaale babajooga batya nga mumuli mu buyinza wulira kino kikidigi maama wange yafumba ate ndyawa neiba abenaale babajooga olwo muliva mu buyinza oba balina effujjo bweriti nga tebalina police post katonda bwaliba wa CPS tunasula ku nsi kuno I can assure you bwe muba mulowooza mugenda kukola effujjo mututiisi tugenda kufiira muki mu Uganda mu ekyo kye bayita premeditated statement omuntu gy'akola ng'alina backup akimanyi kyayogerako akimanyi ndoza mutegedde kati bemba mutegedde bulungi nnyo katutandike bulungi nnyo ne forensics asembayo mu nsonga zino. Omwami ono ng'agenda okukola ekikolwa kino
yasooka n'akola statement eno nga yeetegekera. Ulira bulungi nnyo. Nze naawe kale nze kaneyogerere nze neekakasa waliwo bangi ababadde baagala nfiire mu mwaka guno bali surprised nkyali mulamu abamanyi kubira mukama engalo ez'amaanyi bangi abasabye n'ekusaala bangi abasiibye bangi ababitaddemu ne ssente zaabwe nfe ebimu tetubyogera naye tuyita mu bintu bingi tuyita mu bintu bingi n'ogamba naafuuka kaana kato naayogera buli kintu kyonna olaba olukuŋŋaana lwe twakavaamu eyo si gye njagala kino kye mbadde njagala naawe kale nze kaneyogerere nze neekakasa waliwo bangi ababadde baagala nfiire mu mwaka guno bali surprised nkyali mulamu kubira mukama engalo ez'amaanyi bangi abasabye n'ekusaala bangi abasiibye bangi ababitaddemu ne ssente zaabwe nfe no problem tugenda mpola video tugenda gikwata ki mpola ulira wano mukama yebazibwe bannayuganda era mukama yebazibwe bulijjo ntera bagamba nti buli muntu omulamu ateekwa okwebaza mukama era ekigambo mukama yebazibwe tekikozesebwa mulokole yekka wabula buli akyassa omukka alina kwebaza mukama kubanga tuwali mu magezi malala nga tufuula balamu nsaba okutegeeza bannayuganda nti ndi mulamu twagudde mu bantu b'emmundu ne batukuba amasasi nga tulina omukadde w'ekkanisa omukadde w'ekkanisa tiyalutowazibwadde mu ddakiika ezazzeeko nasobodde okufunamu olungubanguba nenfuga emmotoka ne tugenda tusooke tuyimiriramu awo baagudde mu batemu b'amasasi bwe yabadde n'omukadde w'ekkanisa omukadde w'ekkanisa gwe baziise mu full ceremony ey'amagye aga SFC nga bamutaddeko n'ebbendeweera y'eggwanga omukadde w'ekkanisa kye nabagamba mu vidiyo zonna zenkoze nti omusajja ono siniya mujje eri abayeekera erya M23 ne mbagamba all along nti abakuma bapasita bona basinga ba SFC ne mbagamba